Chadachi DNA results zikomyewo ng'omwana wa Bruno ke chekitufu. Abasajja. Aha. Kati navaye mabeganza kenyini wanone kutegeza konti Bruno ke bamugamba omwana wenga nya mugamba ye muchala Vannesa mama omwana omwana yategerekeka kaga face achigundu. Munange Bruno Kenga vaya jiranti omwana tugende tukakasoba wango basi wange. Finally results zirudde yoko nezimazene zivayo ngaziraga nti ekitufu achiri nti Bruno ke guno musayi gweddala era mwana ono muganda wa Biela Chigundu. Amanya nedobozi bampita Viki nsinzidde kumukutu guno Viki exclusive era we nasinzira ne kululi nga nzijja okukutegeeza nti omwana Bruno Keta mwekakasa. Era ne nkuzannyira neka audio note akakwatibwa nga omukyala ono omukyala Vannesa ayogera ne maama we nga bali omukyala Vannesa ngali ne maama we mu bufunze kati nazala wa Bruno Ke nga bakubidde Bruno Ke simu Bruno Ke nga asaba ye kennyini bakole DNA bakakase oba omwana uwe. Mukatambi ako mwalimu bingi Bruno Ke mwe yalambululira na neche yali aloza mukaddako nti omukyala yamuwadda capital n'amukozesa bubi. Yes nekizuuka nti omukyala capital yali yamuwa wa mitwalo 85 atenga kweje 85 omukyala nakomawo nakola interview ng'alaga nti ate Bruno Ke yabanga ayagala okusikanga mwaka sente buli wiki emitwalo 6 nga jideri Biela Chigundu. Kakati ezo na haso zaliwo and byali bigambo bingi era najjanga n'embibawa mu bungi era mu bujjuvu. Olwaleero DNA results zikomyewo nga ziraga nti omwana ono omulenzi test Chigundu amuzaalira ddala ye Bruno Ke era mwana we wa muntu mbwe ddala tewali kabuusabuusa. Matches ziraga 10 ku kinnaakyo omwana wa Bruno Ke. Omukyala Vannesa olwaleero tufumiitirize ali kuki ensonga zaagenda mu mawulire omwana we ne bamuteeka mu mawulire n'alaga nti ye yeekakasa ekituufu omwana wa Bruno naye ng'ate omusajja bambi ye yali teyeekakasa nti omwana wa Bruno Ke. Kati wano wennyini nga eneeruli bwe nakikola ne nkugamba nti comment section njiggudde otubuulire ekyolowooza era mwambuulira bingi mu comment section bye mwali mulowooza nga mugamba Bruno Ke ne maama Biela omugenzi bwatyo bwe yasookanga okukola tho tebaatuukako ku bintu bya kubuusabuusa musaayi. Ekyenjawulo ekiriwo ku mulundi guno oba ku mukyala Vannesa nti waaliwo okubeera nga basikaŋŋanamukko bitoji miguwa basikaŋŋanamukko emiguwa sigenda kozesa kigambo bitoji nga mpulira akantu akampuma mu matungu mutwe gwe gunnuma oba kabadde bweru anti engeri gye ndi omulwadde nyinza okugwa akazoole nga simanyi mu nsonyiwemu akakati ekibaddewo ku mulundi guno kubadde kwesikaŋŋana miguwa omwana wo omwana simwekakasa naye nga tayatula nti omwana si wange but sikolaki simwekakasa and ekimu ku kyali kiraga obuteekakasa bwe obuyambi yawangayo obutonotono. I think ndoza Bruno Ke kategedde nti omwana we agenda kutandika okumu brandinga nga bwe ya brandinga Biela Chigundu naye tugenda kumulaba oba oliawo bino birowoozo byange kati gwe nawe oli waddembe okumbuulira ebi byawo ye media agenda ginnyonnyola ki Bruno Ke. Jukira nti ku mulundi guli yafuna jajjayi kyuli isima all access aye yavaayo n'abeera ng'amwogerera ensonga ye z'ataasobola kulambulula. Kakati olwaleero tusuubira Bruno Ke ye kennyini okuvaayo atwetegereze ye kennyini atwennyonnyolere lwaki yali teyeekakasa mukyala lwaki omukyala yamuwa 8 ate n'amusabange omukaaga ogwa buli wiiki lwaki ebyaliwo byonna biriwo olwayo naye nga ekyenkomeredde ekisembyeyo
Omwana Thes Chigundu muganda wa Biela Chigundu eranga kitabwe ye Bruno ke mukwano gwa Farida Nakazibwe. Oba nono tusuubira okubanga omukyala Farida agenda mumusiga mumulabirira. Yayingidde dde waka. Salonga lesi. Salonga. Omwana ntegedde. Omwana ono mubye mbadde nerabidde okugamba. Kasove, kasochi? Kasowole. Aha, kati bwaba kasowole, kitegeeza omwami Bruno ke with all due respect, abera salongo. Era salongo Bruno ke yoga yoga. Bagamba bweza. Bweza bwa mukasa salongo Bruno ke. Kachi? Kafu. Nkulese, mbajeke engalo.